go in a day alaba subscribing akumgaga underscore 49. Bae banange tukomiyo mugaganda siko 49 nchali ne Asha wano tukoledde wano muchi tukoledde wano mu Sanson bajita Sanson Park eri wano mu waso mwenyini mu kibuga nenga buliwo sizili okundaba kwanirizako tukomiyo tubade tumamu katini wano nenga tukomiyo nchali ne Asha wuno mubalete derero tucha sharing Emboozi engiri jeyave Uganda tuke Poland na kati bichi byakola nobula mwengeri wano jebuli bulichimu chemwagala okumanya na chimobuza then tulabe engeri je tugendo tandika Asha katikati ninyo baden sabonzize ye Uganda bine bintu bya mwe process byo nalo okufuna work permit bichi bichi bino byatwale banga byatwala banga chinga tetunaba kujja kweno story yobutungulu nga tugena jiwunzika soko nzize mabiga nzenganze beka byantwalira mwaka Chari inga chitia. Mwali mufuna obubaka okuva ono agent yale ayibakolera oba mwali mulinda bulinzi. Nga tugamba embassy simanyi bajigaddewo simanyi muino okulinda bwebyo bitu byali atugamba. Kali roughly olowoza mwali ndo mwaka ngagumu. Nze nalindira omwaka ngagumu kuba waliwo wenatuka nembiva kati wenabivaako 2022 2022 ngatandikawo nebifuka serious kubanga twali twabyogerako 2021 nenga tulate biri serious kati 2022 awo nebigetinga serious nga yakatandika kati ayo agent yabyawakolera nabawa appointment date mbu babayise Nairobi stage inzijukira yatuita na to briefing anzijukira yali April 2022 na to briefing na tugamba na tuwa linki kubanga faba ebi ya kolera kwa febe njini ya tuwa linki na tugamba emba segenda kubera open jukira applications zibera nyingi na tugamba mgenda kola bwe muti mgenda kujuza form bwe muti na tuwa net date solo unakuwerua tuka netubikola ya tugamba muino kubera faster kubanga nze nakola practice kugamba mbere imperfecting ekintu nakola practice solo unakuwerua tuka waliwo mukwano gwange yanyamba kokola kubanga nze nali nkyanoonya simanyi internet cafe simanyi bikoze bite esimu yange yali siro kati nga nkyabinoonya kati we mukwano gwange nanyamba n'abinkolerako yasooka n'ateekayo ne bamuwa appointment then nange namala nankolera kuba embassy yali eggulawo batugamba yali eggulawo saawa ssatu eggalawo saawa ttaano kati twali tulina okwanguwa kati wamafuna appointment ne mulinya bus ezigende Nairobi. Ne tulinya bus ezigende Nairobi. Kati mweno process iyo nayo na gwe kati nadala kati engeri gyotogera ku gwe. Bale abalala katubaleke. Gwe ng'omuntu sente zalinga wombu sente weziri oba zaliza kunyonya bunyonya. Zaliwo partly ezi zonna nti no zonna zaliwo miliyoni 10 oba ze bansaba. Nenga zaliwo endala zaliwo we batugamba tukole kino nga tuzinoonya bwekitu. Kati banange Emboozi yetegena fanaganange ya akisa mumbu Asha yabonabona nnyo biki noddeno nawo n'okubira ono bino birala kati bwe mwamala ne mulinya bus era mwenna mwakoleranga lumu nga mulinya bus mwenane mugende Nairobi oba nze waliwo abawala be nagenda nabo nali sibamanyi bali bakazi bakulukulu nali sibamanyi so kwaliko omuwala omulala ye yagenda Netherlands nga muto yali mutototo nze naye n'omuvuuka omulala naye yali oba yagenda Netherlands n'abawala abakazi abalala babiri so nze nagenda naabo mwali basatu twali nga bataano okugende Nairobi okugende Nairobi buli omu nakola interview ku lulwe awo netumala kati awo nemudde Kampala nemulinda weeks bbiri visa nezikomawo kati awo wenyininyini nemutandika okunyonya sente za tiketi netandika okunyonya kubanga nze nali mbuzwayo baali bamanja miliyoni 7 nali nsasuddeko 3 pepa waka Nairobi byonna byagwera munga kati process yona yona ayabayamba yali agala miliyoni 10 byonna nga kiwedde nenga tazagalirawo anti asoka nakolera pepa ayinzo yasoka natusaba yo nga kakadde kamu kangambe commitment omanya abamu bagamba tugenda kubanga byabafere so yatugamba musoke mumpeyo miliyoni emu nze ntandike tulabe
tulabo ba muri serious kati ne tumuwayo milioni emu wetuwamuwayo milioni emu ate na damu na tusaba milioni bili nga kuliko pepa waka nebilala insurance webito Negative mkulabo kuko ebanga lio mazwa wano mpola ndoloza zino milioni kumi omuntu ze yatya kukuja wano oba ziba ntini zibera nyingi zibera na Uganda aliye Uganda zibera nyingi nenga omuntu kati ayagala okujja kuloza zibera nyingi ku muntu za inoteka mu oba wano bya wano site zibera nyingi nga bwezi cho muntu zibera nyingi kubakati enaku zino embassy techa agaba visa zibera nyingi ate banji bagala okujoli ne wa oli ne wo mugama ntino milioni 15 ndoza sobolo ziteka mu ne kati fetwa jiranga ku 10 ne kati sawa zino ebintu byakambo wala mukatono kati omalo kati omalo funa visa za mwevi ne mu kati nera madaye Nairobi muze chimireo babazi basindikira bazi tusindikira oyogai yenyini ali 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 kubanga e Nairobi waliwo je tusula waliwo omwami bamwita Muhammad ya receivinga tusule uwe then not briefinga mwina ko we bakubuza kino oddamu kino webito so kati gundiyo visa webe furumye ajisindikira ali then nojisange wa ali kati visa ali agundi azisindika ku bus azisindika ku bus ne muzichima tugenda wali eri kugundi ku office za ali kati before nga mazo funa bulichimu wale inayo omuntu gomanya Poland nonga mak nga gwandi ya gadde akugambe bobo je Poland leta kino ba mwalimu inate mwina gwe mumanyi ze nali sina gwe mmanyi chintu chimbi bye mwale ta no tukawo nonga ngolaba te chikinda kugasa ba tugamba nyo tulete mmere ba tugamba nyo tulete ndoza mmere nge ba tugamba then tubere mu nakasente ka upkeep ka pocket money ngaza alimeka zo jukira ze mwaje nazo nze sajja na sente wajja ngalonsa naji kubanga natuka ku airport muganda ngi ali agala simanyi kungulira simanyi dollars nali sibitegeera ngate wali atenga obudde bugeze so nze najja just na mere mikwano jange bali abawala be najja nabo be banyamba ko then after 2 weeks ne bansindikira cent kati yao ne au buli kimunga kiwe dene mufuna ne flight ne mugena kutisawe ndo za tebata wani tebata wani waita uyisi eche Uganda na era si byangu mukwano kaya akati kyali kityamwa waliwe mbera nga mujja kukisaabo bate yaliwo yaliwo kubanga nzijukira nzijukira twali tuina kubera abantu musanvu naye kangambe muganda wa mulamu wange teyasobola atenga twali fena mutwali chigrupu musanvu nenga naye ina visa teyasobola yatuka wali ku last moment wenyini ndoza ku check up esemba yo omukazi namugamba simanyi visa ye ino obuzibu simanyi bichi so ne nasigala ate yali ino kudaye Nairobi ate bakole batya obambu bagichuso wabakolechera kati yamala najja yamala najja after 2 weeks nga fetu mazo okujja kati mwena mwali nyane mujja ne KLM ne mulandinga ne mukola stop of the Netherlands then ne mulani ne mujja wan kati bana bavubuka botunyumiza ko madam ne musinka no bane owa mwewuliza oba kiche kigina maso mu bulamu bwabo ina information yona ku joba maniko nabasanga mu butunguru abo benyine be ban connecting mu butunguru nabasanga mu butunguru na nabasanga nendele elimu in post simanyi nayo bali bavuddeyo anti Choino kumanya wane Poland. Tuwe sisinka na every time. Kwa nge mili moje jimu. Mili moje jimu. Factory job zizo nabi yevimu. Neo waitawo, kangambe neo waitawo umuwa kangumu. Katinza baba wala benajia na vo. Eromu yande kayeri jenali mungoko kubanga bebaso. Boba ama baso kanebavayo deni nzenenzi. Janate. Che unyisanti na mala nemba sanga mwini post. Kati emini moja pwela ndi wejito muma lane musisinka nanga obadde tobiri iko. Justing obadde tobiri iko nemudamu ne musisinka na. Kari wana inkatu umlemu katini tuko mao. Go away now dear lover. Subscribing ako mgaga underscore 49. Kati awa abalenzi benyini eri mu inpost je mwali muvudde abalenzi benyini nyini ne mudamu ne mukonnectinga nenziramu ne mbasanga mu butunguru ate kati mu butunguru ne bavayo ate nenziramu ne mbasanga ku some job bwe batyo
kati mujezi mubera muchusa buchusa milimo ngambye mpola andi muno olokuwa kati gwe tokola mu factory mpola andi muno singa nabo badde okola mu factory twinzo okubanga twinzo okwaukana like for 1 year ne tumala ne tudamu ne tusisinka na kumulimo gwe tubadde fennanga tetugusuubira nandi kati olaba n'abantu balache batamanyi nzinyagala okibagambe imbo jino simanyi wakupa mintine job contract biva kusindikira Uganda mugambe bagambe tebina makuru obuze wana tebina makuru bali bo che bakuyambako abo abe Uganda kubanga nze najira mweyo gundi agency ya bajita fresh mind bo bakugamba just bakubira kubo gwe kasto ofuna visa ogwa babera bagukoze nojja wane Poland ogwa babera bagukoze kati gwo tuke Poland oli free obo sigalamu obo gena mwasayiramu obo gwamanyi bagambe bagambe mbuno ne mirimo okuchusa inzo chuse mirimo emirundi jo yagala kati nga njo tugambi kugambye nze oba nakakola mu factory zo oba kumisibala ne mirala simanyi nanda abantu babera bebuza naye nze alate njigira kutu ya contract bosi wange tajja kunzikiriza genda walala simanyi bichi Yeah. Nafe tuwa ichu changa tuga mbabana ye watu weba tukwata watu wetufuno obuzibu na ye ebyo tebi mataringa watu kwa wanokola choya gala tobe ila mubusibe okola choya gala obo sigala mpola ndio nkugambye emirimu okyusa ko buchusa ne wokola ye naku satu waliyo naba nze nakolako emirimu esatu mu mwezi esatu mu mwezi nochusa emirimu esatu mu mwezi mu mwezi waliwo n'abakola banaye obangu bagambe batya waliwo n'abakola mirimu ng'etaano mu myezi ebiri emirimu etaano nakyusa emirimu okufa kw'obufi ngalaba tasobola tebisoba mumachinga ne binagundiye naye wootuuka n'ogamba owaayi kanfuna kampani emunsetoringe kati ekyo banange nga tukivuddeko nyagala otutwaleko ku buno obulamu bwa bulijjo embeera ziri naddala ng'omwana omuwala embeera zibeera zitya embeera y'obudde ebyokulya bya wano abantu byonna byonna abantu bye bawulira bino ku bantu beeno naddala gwe ng'olimu naddala ku saidi y'omuwala kibeera kitya naddala abantu gye beeyisaamu basosola te naddala mwe babeereyo nga si muwaso nze kyemmanyi abapolisi tebalina buzibu naye challenge eri kuba Ukraine aba Ukraine oba racist sibitegeera abapolish bo balungi naye aba Ukraine tebeeyisamu bulungi basingaokola mu bino mu factory naddala kufa abaddugavu bateekawo embeera baagala kufuga baagala kuboggolera webitobwebityo naye kumala n'obayiginowayinga n'okola kala ate embeera y'obudde ebyokulya byeno nakinaki ebyokufumba bibeera bitya bite ebyokusula era embeera otuuka n'ogimanyira obudde otuuka n'omanyira obunnyogovu kubanga obeera tolina kyakola kati nze namanyiira buli kimu nakimanyiira n'emmere bwebitowamulwala ekiggwa kitya nze sirwalangako like nti no ndwadde serious sirwalangako nze okyalina ofuna omulina omukisa nze sirwalangako kati embeera y'obudde eyo kati olaba tukyali mu ssama naye wintegenda kujja ti ewamu ekibeera kitya era kiberanga gwe nga nawe w'okiwulira obunyogovu nti kituufu nze nkimanyi naye ono omuntu akulaba yandiyagadde awulire naddala obunyogovu bungi Poland obunyogovu bungi ebyaddala obwala buno owuliranga gwe basaze oba gwe babatadde mu like w'otabusabika mu wintu owuliranga lumu nayagala nkaabeko nga mpulira obulumi obunyogovu obulumi oba wali owulira sitebubana bulumi waliwo ekyo ekintu ky'oba owulira nga obunyogovu bukwiseemu oba tobitegeera nabitegeera so abali eyo yonna yonna babeere nga bamanyi Poland waliyo Poland wanyogoga nnyo nnyo mu winta wanyogogera ddala nnyo ate ng'oba olina okukola si excuse muzira gwa zesi nakukola wano tewali excuse olina okukola oba olina okukola oba mu winta oba mu kyo olina okukola kakati ekirala challenges ki omuntu nga wano z'abayitamu naddala mu abawala naddala nga mwe abawangaalira eyo nga temuwangaalira wano mu bwasa buzibu ki abawala bwe basanga naddala eyo mu bino mu mbeera z'okukola mu mbeera zaki n'ebisingako challenge kati obeera awo kati
katinga nze jenkolera ndiyo muddugavu ogu ne ku apartment kwensula ndiyo muddugavu ogu ne mu company mwenkolera ndiyo muddugavu omukati ogenda okwesanga toyina goyogera naye ngo feelinga lonely no, depression we bijira ne mukama achanyambye ntino depression sinabajifuna nenge era bibera muwalo wotukango feelinga lonely walo wotukango yagala company oba oyina omuntu gosula naye oba abantu bobera nabo tomanyi lulimi tebamanyi lulimi ate nekirala aba Ukraine be basinga ate aba Ukraine tebagala baddugavu so ale nga tona chocho so wala kubango yinza nokubango sura na mu room ngate wali chama ngate wali chama nyinga no malo lunaku lulamba ngo osiri sempozi mukama wa kuyamba ne bakubira kubirako woyogera kusina e no malo kumulimo no osirika ne waka no osirika ogendo kwesanga owulira obulamu tebutambula chova abana abambagena mu depression na inada ate bagambi depression iwa no mu Poland real bagabirenga bachimani eruma ate isabu binyaba waliwo omuvubuka bambi yave ye Rwanda ubwo lyo omuvubuka tetumanyi cha muliko depression yali emutwala era yamala nadda ye Uganda yamala nadda ye Rwanda twamubulira ne tumubulira ne ngabambi abera yeka taina mikwano emirimo agamba simanyi oba yali aine ebyekika kyabwe nga tetwabitegera naye nga bambi depression yamuyisa bubi byamulemera n'amala n'addayo e Rwanda so depression omulenzi yajja n'amala n'akita n'agene n'amala n'addayo e Rwanda yajja nga munene naye n'akoga omwana n'akoga taina mikwano ku mulimo nga agamba yali ayogera Oluganda yali ayogera Luzungu yali Munyarwanda ekintu depression yamusukkako n'abeera nga talina kyasobola kukola yatuka waye ezimu zatuka ne zivaako ngaawulira ayagala ng'oba ayagala kulaluka ffe nga tumulaba ng'alinga omulalo era nga abantu abamu batandise n'okumutya yali nnomo naye kubanga naliko naye eyo mu butunguli yali nnomo kubanga yatandikira mu butunguli jukira tamanyi mbeera tamanyi working conditions at least ife twabimanyira nekati we yatuuka n'alabanga buli kimu kyagundi muyimirira lunaku lulamba 12 hours toyina mikwano toyina gwoyogera na jukira kusimu to abantu abasinga ffe twogera n'abantu batono kitegera togenda kwogera n'oli oba kitegera kati ogenda okwesanga ng'oli lonely ogenda okwesanga ng'olowooza kino na kino ogenda okwesanga ng'oli mu depression banange so ne banange on depression ya dala wano babiri nga bakimanyi so woterwanako wano depression ekutwala ate wana batukubira sente nga batusaba sente batukubira Kampala nga batusaba sente si banaye wano babo obubaka bwabwe sijja kwogera nnyo naye just know abanayuganda mwe abali eyo si byangu wano ne depression ni real omuntu obeera mu depression n'otabuka n'omutwe nga toyina mikwano tewali kiriwo ova ku mulimu n'ogera ne webaka winte zi obunyogofu bungi ebyo byonna tobitegeera oli mu nsi tewali no roommate okimanyi oyinza n'obeera ne roommate nga temwogera anti kati oyinza kati ayinza okuba nga mu Indonesia juka kati abamanyi Luzungu oba mu Ukraine oba gwanga ddala lyonna abantu abasinga tebamanyi Luzungu kati ogenda kwogera naye oyina kubeera ku simu yo webuzebuze olabe Netflix oba oyina laptop ogenda ku TikTok nze mbeera nnyo ku TikTok era TikTok yembeezezzaawo mbeera nnyo ku TikTok Facebook ebyo byebimbeezezzaawo naye nga depression yaddala gye bujja nja kukola ku video ya depression mu zino video zange zenze ntero tambula abantu batengerere ddala mu depression yaddala oyinza n'okulaluka wotajirwanako nnyo olaluka kati bw'oba era oyina devs bbiri obudde obuspending otya ggwe anze embeera neebase njagala nnyo okwebaka njagala nnyo obuliri bwange embeera neebase siva mu buliri lunaku lulamba bw'obanga devs yo kakati zino embeera za bulijjo oba oyina devs osobola ogendawo nawe oyagala tewalina abantu bagambe mbuno tewali buzibu mbuno mboli muwala tolina kufuluma mu accommodation wano oyina freedom wano oyinza ogenda wonna woyagala si kiyumba kya muwalabu wano ogenda wonna kye kirungi ekiriwo nti tobeera nti no bakusibidde wantu wamu wano okola ky'oyagala oba oyina akasente koyagala genda Germany ogenda oba oyagala genda Denmark ogenda oba oyagala genda
France okola kyonna kyonna kyoyagala wano. Naye olina okuba ng'olina ki ng'olina kaadi. Olina okuba ng'olina empapula. Kakati kati n'ekirala kyendabye. Engeri gye wakyusakyusa nnyo zino companies. Kati osetya olinga ddi kubanga jjukira okufuna eno kaadi olina okuba ng'olina work permit. Kati osetolinga otya n'ogamba bino ebyokuzungazunga kambireke kasetolinga ewamu ntandika okukola eno residence card yange. Nedda ekirungi nti nno agency eyo yekolera kubanga nze ono omukyala mbadde naye for almost 1 year and 8 months. Yabinkolerako just nti nakukyusa mirimu. Kati olaba n'ekirala bannanga abatulaba. Asha ye yafuna omukisa mbu nno gwe wali okyusa naye ng'okyusiza mu agency y'emu ate nga n'empapula zo bwezigenda mu maaso naye nze naddala ku nze nange emirimu gye nali nkyusa nze nali nkyusiza ddala webanga kampuni ndala nina genda mu ndala kati bwesanga ng'eyo kampuni gy'ogenzeemu endala nga bagamba okuwa work permit ginatwala emyezi esatu kati gwe wafuna bufunyi mukisa. Naye nze ono omukyala ndoza waita weeks 2 nakuleetera work permit. Ono omukyala gwe mbadde nkola naye kati sikyali naye naye nga yankoledde ku bintu byange ebya TRC kati empapula siina buzibu empapula nziri. Olina plan egenda Uganda? Plan enjirina naye kati sikati. Sikati. Naye nga Poland yo so far ojagala oba? Nenkye ne wenjagala nnyinza ogenda Uganda naye kati sikati. Kubanga tewali kyamaanyi. Banange abatulaba nkyali ne Asha kati ninyo katukomewo.